uli agasobodo kwantiga vako muzanyo gwa tena ama uli agave ugateza anti mwana mwala omungereza Emma Raducanu angono mwana mwala omungereza Emma Raducanu angono avude unategezo unakorwalino gabu atagenda kuanga etaba mpaka za Miami Open ezigenda master kuanga stojira jivulieno olo kwanti agenda master kwanti afunamu kumufane Emma Raducanu miaka makumi abili mugumo olwalero abadde asubira okulabika mu nsike ngagenda master kuanga asenkana n'omukyana amajwanga wanga ziyo ngabagenda master kuanga bakwekwetuka muzanyo gwa tenao okusinda ku Emma Raducanu wabadde agenda master kuanga ayogera ko ne banamawulire ategeza nti sigenda kuanga neta bampakeza Miami Open olwo kwanti nafuna ovune mu mugongo era nkyalemeddwa ogenda master kwanti mpona mugongo kale sigenda kuanga ndabikako amuzanyo mpaka zine za Miami Open yokira to mwako gogo yasulo kwanti amale bange liwerako angalebukana n'ovune ono Emma Raducanu yasulo kwanti amale akabanga akabirako nga tazanya ajuka ati Emma Raducanu yasulo kwanti wangule mpaka za US Open mwaka gwa 12 abili mugumu yagenda master kwanga aziutabuva yasembo kwanga alebukako muzanyo gwa tena wiki wede byalinga akuba aliana sabalenka mpaka za Indian Wells zao kakati aganti nafunye mukovu ne mugongo kale mpaka za Miami Open azinuzigenze master kwanga azinsuba tekine bakwanga kikakasobo mungereza ono Emma Raducanu anasulo kwanga abira kutimye gwanga lya mungereza yagenda kwanga itaba mpaka za Kings Cup erango omwezi oguja wakati na kuzomesi 17 na kuzomesi 18 banna fabangeza bagenda kwanti basinkana abafaransa kakati ovune Emma Raducanu waina mugongo tekimando baba na bona muganya okwanga asulo kwanti azanya mpakezo eza King's Cup ezigendo kwanga zito jira ezigendo kwanga zito jira omwezi oguja okusinda kumuli agasi wodo kwanti gava yao Emma Raducanu abwatu hagambye sigenda kwanga mberao ogenda master kwanga kulaki zanya mpaka za Miami Open eza sudo kwanga zijiwa kakao yukira tumwako kwanga bamulongo semirundi ebiri bagenda master kwanti bamulongo samuchiseke atini bamulongo sani muka kongovule ovune weyali against master kwanga funa jibuli eno alifocha vili mchinana munana mubachala awasingo gena master kwanti bazanyo muzanyo gwa tena akudunia kuno wadenga Emma Raducanu ngo mungeza tagenda kwanga zanya mpaka za Miami Open neba angeleza wane okuli ande mare akotika kamere nori kotika dani Evans ne jaka drapa ane mungeza mjuanga Kate Bauta malobo bagenda kwanga babirao ogenda master kwanti bazanya mpaka za Miami Open eranga ande mare onako rencho wagenda kwanga atandi kukuzanya mpaka zino agenda kwanga senkano mwitala mjuanga Mateo Belentene ate jaka drapa agenda kwanga senkano mjapan mjuanga Taro Daniel, Taro Dan Evans agenda kwanga asinkana mu Italy, Alorenzo Senego wagenda kwanga asinkana, ajuke antuma kugwagwa Petra Vitova, omucheke Republic ya Suru kwanta wangule mpaka za Miami Open, ate Daniel Medvedev na agenda master kwanta wangule mpaka za Miami Open kusaidia abasajja Petra Vitova, yowangula kulu yulu abachala ate Daniel Medvedev na Suru kwanta wangula kulu yulu abasajjao, abweto nako ralero, Adana Schneider agenda kwanga asinkana omuchala Venus Williams mpaka zine za Miami Open, ate Anna Bilink Kova agenda kwanga asinkana Yuan ate Anna Bogdan agenda kwanga asinkana Katalina Shinyakova bagenda kwanti basinkana mpaka zino ezo muzanyo gwa tena eza Miami Open eza mazedo kwanga standika wali mugwanga elia USA Bwetubanga tuvudao amaulire agongedo kwanti gavake bwelo gwanga amaulire agabako wali mutumia Manchester United gagamba nti watu musajja eyakagenda master kwanga afuko mukuba gagaba timia Manchester United ngambono saji murati kelifo avudeo nategeza anti nze kwange buchanga ndaba timia Manchester United gegenda master kwanti samu mpiro musajja chanzo kwanga akube diba na kuna mutimeno simulale musajja Cristiano Ronaldo nze nkaka semusambika inga chanzo kwanga akube diba na kuna mutimeno ate kino chenjogera kasibani yaliko mutendesi wa timu ya Manchester United Sir Ferguson anti avudeo na tizanti ne Sir Ferguson yachikona munaganti kubasambi biali alabe ko mutimu ya Manchester United mpao asubede kwanga yenkana kana Cristiano Ronaldo omusajjo osajje emulet Ratcliffe babade ayogera ko ne bana maulire agamenti nze kwanga nsikiza anti mbasambi bonna bali bakubide ko timu ya Manchester United sobodo kwanti ndaba abasambi abawerako akubanze okuvanga ndi mwana mutonga ali mwagizi wa timu ya Manchester United boya kakati ndio mukuba gagaba timeno agamenti omusajja Bobby Charlton na bako yali akubediba na agenda master kwanga kuna ateno musajja George Best yali aline kitone nenga agenda master kwanga akubediba mukere na mwenya omusajjo nsa amijwanga saji murati kifumia kasamugum agamenti bonabo babobi Charlton ba George Best wadde ediba basu lokwanti bakubane bakuna kuna na ate Ronaldo yabakira ko mugenda master kwanga samumpira mutimena kale nze nkaka santi buchanga timu ya Manu etandiki bonganze saji murati kilif tewali musambwa mpira aliye nkanyekanye kusajja Cristiano Ronaldo olebintu byasulu already ba byasulu kwanga
kuba mutimi ya Manchester United atende bintu bya solo kwanga atukako ono mutimi ya Maniu yabakubira mpira chikumu ono Maniu yabakubira mpira chikumu chenda mukaga Cristiano Ronaldo nati bagozi kinana munya na yamba timu ya Manchester United kwangule kopo bisatu bya Premier League okwali ebichopo chime cha FA Champions League atoro na solo kwanga ya bulya timu no nenga ita neva mutimi no mwaka gwa 2008 ya solo kwanta wangule kilabu che cha balande cha azoka ngakubira timu ya Manchester United kale kusinzira kusaji Ratcliffe agati abasembo na basodo kwanti basambo mpira mbalavi ya wawela kumaniyo neteli msaji aliasa mpira nga Cristiano Ronaldo ya msaji achanzo kwanti akube diwa na kuna kuna mutimi ya Manchester United awala basibazi kwea Ronaldo ya chava sinu kusinza kusaji Ratcliffe saji Ratcliffe wa yugede kukuliki ya wanafa wangereza agami ntize kwange ngomu kubagaga batimi ya Manchester United ama njima niyo ya ngeticha aswela kwanti wangula Premier League neze kwange kutimu esa tuwezi binkana oko Liverpool kutika timi ya Manchester City aneti manafa base no ze kwange nali etaze timi anafa base no yewege na master kwanti wangula Premier League mekera teta gwenja gaza venga wangula Premier League jason yeno okusinza kumsaji ya saji Ratcliffe agenti Ronaldo agami eti Ronaldo ya chanzo kubediva ate Premier League jason yeno ajageza mekera teta venga juangula timi anafa base no agambi ya basaji ya batimi ya sinaba agambi ya wangzi batimi ya maniu wadenge nsimbi zimpitaba tisente nzina mbunji na njagala kubanga mbategeza njagala kuogela mazima na kuogela kilabika anti amazima gali nti asigenda kubanga nkwata sente kubanga ndeta basambi bamanya amutimu eno ngenda kubanga tweta basambi betusobulo kwanga tuzimba amanya babenga bagakolira mutimu ya Manchester United kale abaloza ati nyinzi okwanga ndeta musambi nga Mbappe Mbappe ne moja mutimu ya PSG ne muleta mutimu eno mweri mba sigenda kubanga ndeta basambi bamaze kola manya amanya tugenda kubanga tugakola na basambi tugenda kubanga tweta babenga bagakolira mutimu ne sigenda kubanga ndeta basambi kaingo kubantu boli abako ngaba manyu bali ta mutimu eno bajja kwanga abatu serate bajja wano bavumbere tugenda kwanga tweta abasambi bafe batujjo kwanga tuzima mpola mpola basoro kwati bakolerinya bwato saji Ratcliffe bagambi abamanyu abasambi abamanya abombeso nyo sigenda kwaita ngenda kwanga leta abasambe bakolerinya mpola mpola hatenga subudo kwanga tuwate kamu sentence amsam ate batuwanga tuvudao agava mutimana fa banyu kaso gaga manti wati aliko mutendesi banyu kaso Steve Bruce asodo kwanti abaona tegeza agame ntinze kwange nga Steve Bruce bankwatira kunkona bwerere abasajja batimana fa banyu kaso bagenda master kwanti bankwata kunkona kuwerere asam sa John Steve Bruce abdona tegeza antinze kwange nge yali omutendesi watimana fa banyu kaso nyo kaso nalin sobudo kwanga anjikorera na olo kwanti nalina kakwate kutimia Sunderland nga nalin tendese kwatimana fa ba Sunderland Charlotte Bags okubanga bulikade banfu muranga nga baga matibanda bango musajja omwagizi batimia Sunderland hataina kwanga atene katimana fa banyu kaso olo kwanga nyo kaso netimia Sunderland tebaini makambugo abato musajja ono basobodo kwanti abayo na tegeza Steve Bruce agame tibanku atakonkona nga nyo kaso nalin jikole David Lynch atenga nina jenjitwana neba genda master kwanga banfumula kumulimu ogobu tendesi batimana fa banyu kaso olo kwanti nena kakwati kutimana fa Sunderland gaga ba mutimana fa basona agaga mati abakunga basona balangiri de ngaba bayimiriza enteka teka ezo kwanga bako atomu saji azavi ezo kwanga bafuno mutendesi omujo agendo kwanga damigibia zavi anandezi omutendesi watima basona kakati ajukilanti omusaji ono zavi akuntandi kwa mwaka guno ya solo kwanga ita kredi ekereza radio sapiensio na agenda master kwanga ategeze nsi anga ye na agenda master kwanga ategeza ensao na ategeze nsi anga watain mga wagenda kwanga nyuka ewe kutende katimana fa basona kukumi ya season yeno olo kwati kalo mutindo tigwali muruchi atenga na babasona bali batanso kole nteka tekezo kwanga bamu kwa takonkona ama angu dalanga zavi ya kategeza anga wagenda kwanga solo mgo kwanga atenika basona kukumi ya season yeno abakungwa basona anga wakole mbedwa mpresident wa timu eno ajwanda pota kwa sporting director timu no deko deko bata ndiko omulimu ogwo kubanga ba magamba gawani wali okulaba nti bafuna omutendesi omujo agenda okuda mikibya zadi era jibuli eno ambo deko ya mara do kwanga akola olukalala baba tendesi basatu ogenda master kwanti bafuna ko mutendesi ao agenda kwanga atende katima na fe omutendesi ao agenda kwanga atende katima na fa baba sona okulaba nti bafuna ko mutendesi agenda tende ka basona agave ugategezeza antolve no kwatu mutindo gwa basona kakati ategutelede basode no kwanga bakubati mi athletic madrid atenga ne quarter finals basode kwanga batuka amuchikopa cha FA champions league kakati abakungwa basona bagambye tetugenda kubanga tupapa kule ta mutendesi katulindeko oluza nyo la quarter finals mu champions league ne psg rumaro genda master kwanga rugwa tubenga tukolo kusala we kwonkomerede oluva nyo lo mutindo gwa basona
okuterera waliwo abakunga basona bagamba nti zabi asigale ango mutendesi wa timu eno alime kubanga aba mutimu na asigalewo atenga abambaga nti yategeza nti agala kubanga agenda bamute basobola okuba nti bafuna omutendesi omujo nenga kakati deko abdona ategeza tuyimiriza ebyokubanga tufuna omutendesi omujo ebyokubanga tusobola okubanga tubayita tubenga tubasuya kajiji webuzo atubiyimiriza okutuuka ng'omupiira gwa Champions League kota final ne PSG ngosobola okuba nti gugwa awe tujja okubanga tutandikira ate ogenda maso okubanga tufuna ente katika z'okubanga tufuna omutendesi omujo abwati omusajja ono bw'asobola okubanga ategeeza addeko tebyokufuna omutendesi omujo babiyimiriza paka omupiira gwa Champions League nga gwede ate bwe tuvaawo agaba wali ku Allianz Arena gagamba nti abakungwa timana fa Bayern Munich basobola okubanga beegatta ku timana fa Chelsea ne balaganga beetaaga goalkeeper timana fa Arsenal omungereza Ramsdale myaka 25 baagala asobola okuba nti abeegattako Ramsdale yafuuka dabi kadde mu goolu y'abasajja ba timana fa Arsenal anti gye buli David Raya myaka 25 yagenda maaso okubanga atandika miti gya timana fa yatandika mu miti gya timana fa Arsenal Ramsdale takyalina namba ya kalakali ya mutima eyo agava ogategeezeza nti abasajja ba timana fa ba Chelsea bamwepikira baagala kubanga batwala Ramsdale atenga ne timana fa Bayern Munich baagala kubanga batwala Ramsdale abere omusika wa Manenuya myaka 30 musawadde nga Manenuya akyagenda maaso okubanga akwatiddwa ne baagala okufuna omusika we kakati batunuulire goalkeeper timana seno Ramsdale okulaba nti abeegattako Bayern Munich bali baagala okweta Kepa Arrizabalaga anaabasala ekikobo baalowoozaako ku David yali goalkeeper timana fa bamanyu naye ne batasobola kuba nti bamufuna kakati baagala kubanga batwala goalkeeper Ramsdale asobola okuba nti abeegattaka ba Bayern Munich ne Chelsea mwetaaga goalkeeper ono anakkiriza okuba nga ava mu timana fa Arsenal era anakkiriza okuba nti ava e Bungereza agende gye muno okubanga akwatya Bayern Munich gwe nange byonna katubirinde agava mu timana fa Arsenal gagamba nti abakongo ba timana fa Arsenal banyinyitiza omuyigo ogw'okulaba nga bafuna omutebi omujja nga bagamba nti ttiimu yaabwe yali badde eri wana senga baali balina omutebi kayingo asobola okubanga ateeka empiira mu ludeya amawuli agava mu timana fa Arsenal agategeeza nti omusambi amanyiddwa nga Alexander Shaka omutebi wa timana fa Newcastle abasajja ba timu ya Arsenal gwe bagana agende maaso okuba nti abeegattako Mikel Arteta yali yeetaaga Alexander Shaka okubanga amujja mu timana fa bali ashoshirade asobola okugenda maaso okuba nti abeegattako yeeta neegatta ku timana fa Newcastle wabula ttiimu ya Newcastle yabasinze nsumika neesobola okubanga ebatwalako omutebi ono omutebi ono amanyiddwa nga Alexander Shaka naye kakati basobona ategamba nti ttiimu ya Newcastle baseno egamba nti mwetaaga asobola okuba nti abeegattako bayinza okubanga bamuteekako ensimbi Arsenal etunuulidde abasambi okuli Victor Jokerese wa ttiimu ya Newcastle Sporting Lisbon Victor Osimhen bamutunuulidde ati kakati ne Alexander Shaka wa Newcastle eyakazannya mpira 57 n'asobola okubanga ati bagoozi 26 baseno ne bamutadde ku lukalo lw'abasambi bwe bagenda maaso okuba nti beetaaga obulya ku nkomera ya sizoni eno ate gagava mu Chelsea aba Chelsea obwanga babutadde ku mutendesi wa Inter Milan ono Simone Inzaghi gwe bayinza okubanga baleeta jjukira nti Mauricio Pochettino bwe yali yeegatta ku timana fa aba Chelsea bamuwa kontrakt ya myaka 2 ne bamusuubiza omwaka omulala mulamba asenga n'abaakoze bulungi ne bukyangajja mu timana fa aba Chelsea buya buvuya Chelsea muli ekiki abannaffe bangeza ya 11 abwetu basobola okubanga batuuka ku semifinal y'ekikopo ky'FA Cup awo tekinakakasibwa oba n'asobola okuba nti bangula ekikopo kino ate nga batuuka ne ku final ya Carabao Cup ne bagenda maaso okuba nti bamala biseera kirako muzibalingiza anti Liverpool yagenda maaso okuba nti bakuba omupiira mulamba Simone Inzaghi kakati aba Chelsea kwe baagala asobola okuba nti abeegattako jjukira Simone Inzaghi mutendesi wa timana fa aba Inter Milan Inter Milan yakakitendeka empiira 19 asobola okuba nti awangula empiira 99 bw'ekyanga egatta ku timana fa aba Inter Milan yakawangula ebikopo bibiri bya Coppa Italia asobola okubanga atuusa ttiimu eno ku final Champions League ya 2023 yasobola okubanga batuusa ku final wadde nga Manchester City yagenda maaso okuba nti bakuba omupiira era omusajja ono ali ku ndebolebo ey'okuba nti awangula ligi y'abannaffe aba Italia Serie A anti Inter Milan esinga esimira n'obubone 14 ali mu ligi y'abannaffe aba Italia kakati agava gatiza nti abakunga Inter Milan baagala kuba abakunga Inter Milan baagala kuba nga bakwata Simone Inzaghi basobola okuba nti bamuwa endagaano empya naye nga ate ne Chelsea etunide Simone Inzaghi okwange mutwala asobola okuba nga batendeka Chelsea egamba singa bya Simone Inzaghi bikana bayinza okuba nti bagenda ku Ruben Amorim wa timana fa Sporting Lisbon bagenda ku Roberto Di Zerbi omutendesi wa Napa Brighton n'asobola okugenda maaso okuba nti abeegattako okuba nga atendeka timana fa Chelsea mutendesi gwe banaaleeta byonna tujja kubanga tubitegera maaso wano kwedi Ekereziya Radio Sapiencia.